Akatambi ako ka Hajati Zuula babadde bamukubidde ku Nassa. Ffenna ffenna tukimanyi bulungi nnyo nti ku Nassa abaana bamanyi bulungi nnyo okubeera nga bakuba ebicupuli. However, sigenda sooka kuwa story y'akatambi kano eno Hajati Zuula nga bayagala okubeera nga bamukubira ku Nassa. W'obeera tewategedde ensonga eyabadde emututte ku Nassa, ngenda sooka nkuzannyire story ya nsonga ze bayogeddemu mu ofiisi ya Balamu ezabadde zeekuusiza ku byapa. However, ng'emboozi eyo tegatta. Okusinza kwa Hajati Zuula ayogera kirala wa minisita, minisita akubye essimu eri bayogera kirala, taata wa Nisha naye ate ayogera kirala compared ku Hajati Zuula byali mu kubeera ng'ayogera. Kati gwe weka weka agenda otegeera lwaki babadde bamukubidde ku Nasa. Ngenda kusaba osooka olabe story eno. After story eno, mu ddakiika nga 30 ngenda beera nku uploadingirayo story entuufu ekwasaganya ku nsonga y'okwagala okumukuba Hajati Zuula ng'agenze ku Nasa naki exactly ekyabadde kimututteko. Wabula toyinza kitegeera nga tulabye story eno. Keekano akatambi na biki bye bayogedde ebyamuleetedde n'okubeera ng'afunamu idea egenda ku Nasa. Byonna wano ku SMX Media. Ngenda kusaba kintu kimu, subscribinga, nyiga notification bell. Lwaki nina ebyapa bye? Okyabirina? Nze mmanyi nti gwe nabiwa yabirina. Kati bwagamba nti yabimuwa, simanyi, kubanga nze sente nazijja mu banka ezikola ebyapa, era namutwala ne mu banka ne tujjayo Omanyi sente. Ebintu bya mirundi ebiri. Honorable. Listen to me. Ate ekyamatovu. Lindako. Kwata amawulire. Ensonga za mirundi Tetuli mu ebiri. karaoke. Mpulirizaamu katono. Ekisooka kiri kimu, wacomplaininga nti Lwaki babawadde essaawa 5 mu nkukutu? Mbadde nkusaba osirike. Thank you, honorable. Njagala kati gwe ombuulire, sente z'omubanja, omubanja zaki? Mubanja miliyoni 15. Sente Zaki? zava mu banka. Nali maze emyaka 10 nga njawukanye n'omwami oyo. Omwami oyo lwe yafiirwa omukazi gwe yawasa, najja naŋŋamba sente zonna zaggweredde mu ddwaliro. Mukazi wange mbadde nakulekera abaana ebbanga lyonna nga sibalabirira, nga siri mu mbeera nnungi. Muzeeyi byayogera bituufu. After 10 years najja naŋŋamba, "Njagala tutunde amaka gali ag'emakindi, nkuweko share y'abaana bo," naye tewali kyapa. Ate ne muzeeyi yatuguza, naye ekyapa kye kyabula. Tulina okusooka okukola special title, tukiggyeyo ekya muzeeyi, then tulyoke tusaleko ekyange, then tufune omuguzi akola ki, agula, nange nkuweko share y'abaana bo. Nali sirina ssente, naye we nawulira nti ayagala kumpa share y'abaana bange, ebbanga lyonna limbadde Naawe maze. n'oteekamu ssente. Exactly, era nazeewola mu banka. Okay. Honorable Balamu, lwaki batwafu, lwaki lindako? Bikya mu mikono gyange. Anti ebyapa babituwadde, lwaki babituwadde nga tebafune ssente oba babanja? Omukyala agamba nti ye yakola ekyapa, kituufu? Si kituufu n'akamu. Thank you. Era mpita omukadde waali mulamu bulungi. Ne chairman. Ne chairman. Kome wano. Nagenda nga ntambula yonna ne we nagulira ettaka lyange eryo, omwami oyo baali bamubanja mu insurance, nga bamubanja sente, n'agendayo nensasulayo sente nanguza ettaka eryo. Okuva lwe nabeerawo sibeerangako na kirowoozo kyonna kitunda ttaka lyange wadde awantu wonna. Ekyokubiri, we nategedde Kati ebyapa yabijjawa? Aha, webale nnyo. Kati ebyapa ebyo mu kubifuna waali wasigaddeyo obusente obutonotono, obusente obutonotono bwe tulina okuwa, yali miliyoni 1.5. Ne tugenda ewa minisita, baali bamuyitaani erinnya eryo ebiseera ebyo, namba sente ezo nenzimuddiza. Oyo naŋŋamba, "Haji, kati tugende ewa mwami Kawali oyo." Nze bampita Minisita Barugahara. Eh, yali 2018. Gundi ani, olino nakasoma wange ongulako emipiira entimbe eyo. Nze Balamu. Eh, Balamu, Balamu, oli kasoma wange. Kakati omwami omukyala, omwami oyo, omukyala oyo ebyapa yabimpa 2018. Eh, yabimpa 2018. No, wamuwa sente meka? 6 million. 6 million. So obadde nabyo okuva ku 2018? Mbadde nabyo okuva 2018. Kyekyaliwo, mbuulire kyaliwo. Kati ekyaliwo, ah, omwami oyo yajja, omwami oyo Kintu Amiisi, yajja ne mukyala we wenkolera, kubanga twalina enkolagana ng'erudde, teyatandikira ku byapa ebyo. Twalina enkolagana ng'erudde nga ya myaka nga 18, era nga balinga ba family member, ba family friend. Bakwano bo. Ekigwa ewaabwe tetukwatako, naye ekigwa ewaffe tubakwatako. Era omwami oyo twalina ne bizinesi gye twali tukola nga yalina miliyoni 8. Miliyoni meka? 198. 198, 98. 148 miliyoni. Yes. Ngeri yetwali ntukola naye bizinesi, sente ezo nezikolemu okusasula, netusika omugwa, netusika omugwa. Naye nagenda okulaba nga ebyokugenda mu mateeka biyinza obutakola nnyo. Yali alina ennyumba z'emakidde era zezeebyapa ebyo, netukkiriziganya zabapangisa, nensolooza ennyumba ezo, nazisolooza ndowooza emyaka nga 6. Sente nezitwayo ebyapa byo nali sibina, twali twakola seyo deal neggwa. Naye mu kubeera nga yali tennaggwa, ate bajja ne mukyala we oli Zulayika, abaga twagala kasente, twagala otuwolere miliyoni 6 za school fees. Omwami n'omukyala bombi baali babiri? Aha, bombi baali babiri. Kakati nga mbagamba, naye ate awo muba temunyigiriza oledi sente, kyabanja sente zange. Ze nabawa olumu, naye ate kati nfuna miliyoni 2, 3. Tenakkiriza kubanga nalaba nga ngenda kufiirwa. Kakati ate nkwata emisente enkalu miliyoni 6 nazo nzibongere. Akati omukyala beegayirira, omwami nga beegayirira, kale nga bava akaseera akasi.